What is it that you cannot forget in your life? Who is that one that made you go through that? Pastor Mukama yebazibwe. Yogerako nnyo. Speak louder. Pastor Mukama yebazibwe. Amina. Abooluganda Mukama yebazibwe. Bannayenze Musumba Kyerifa Seerabidde kuva mu buto bwange maama yatuzaala abaana basatu. Nze n'oyo brother wange gw'oyogeddeko n'oyo Grace. Maama n'atusuulawo n'afumbirwa omusajja omulala. N'embeera wa jjajja wange naye n'afa. Niwabeerawo anti wange yalemwa obufumbo n'abeerawo nange naye ng'omukazi tanjagala. Pastor nimbeerawo mu nnaku nga nkaaba amaziga nze gw'olaba n'okusoma saasoma lw'oyo omukazi. Nga buli wembeerawo pastor omukazi ancunya, omukazi amalako emirembe, omukazi anvuma. Awo ne bangobawo ne nvaawo. Ne ngenda wa anko wange azaalibwa ne taata. Yali alina omukazi pastor naye omukazi nga tanjagala. Anko n'agezaako okunteeka mu ssomero naye ng'omukazi tanjagala, omukazi n'annemesawe nawe ne nvaawo. Nengenda ninga Mukama Katonda yenze nkole ki naye nga maama yafumbirwa sobola gendayo yatukweka tayagala musajja we ategeere nga bw'ayinayo abaana abalala. Pastor nimbeera mu nnaka eyo nenzunga mu tawuni nga anoonya emirimu. Nenkola obwawusigaalo eno boosi wange n'ayagala okunjagala, omukazi n'abigwamu awo ne bangobawo. Pastor n'entambula mu tawuni. Boosi wo n'ayagala okukola ki? N'ayagala okunjagala. N'ayagala okwagala. Wanted to love you. Omukazi we n'abigwamu. Mukazi we n'asibira ebyange ne ngenda. Yabigwamu atya? How did he and why did he know that? Kiri bwe kiti pastor mulundi gumu bosi wange oyo bwali budde bwa kawungeezi. Otyo? Nali ndi awo ngenda kulaba akomyewo n'emmotoka. Kawungeezi ng'akomyewo n'emmotoka. In the evening coming back with a car. Nyabuzo ono omusajja obuvunaanyizibwe ekimukomeza awo n'ensirika n'angamba mpa obutunda ne mbuleeta ne mbumuwa. Nenyingira nagenda okulaba omusajja angoberedde. Kumba waliwo omukozi omulala ow'omusajja. Omusajja ye kumbi ye yali akola ki amulaba. Omusajja ng'anyingira mu nju omusajja angoberera. Omusajja atandika tandika kunkwata nga musajja gwe yeba naye bwondeka. Kati gwe nga muli tonyumirwa. Then when not interested. Ng'atandika kukwata. He used to touch you. Atandika kunkwata pastor nze nga mpulira bubi nga sikyagala ningamba kino yo kirina mukazi waakyo kimalira n'obudde bwange. N'ennaku yange. Bwe mutyo. That's how you muli wali oyagala. You were pretending you loved it. Era yamala n'avuga emmotoka ye n'agenda. Bwe yamala okugenda pastor ne bakomawo kawungeezi ne mukazi we. Oyo omukozi omulala ow'omuvubuka naye yali yanjagala. Omuvubuka naye yali mukozi. Yes. Ng'akola mu maka ge gamu naawe. Naye ng'akwagala. He loved you. Naye ng'anjagala. Naye nze mugaa sijja kukwagala ng'ongasa eki. Kaakati pastor. Mbuto ojja mwagala gw'ongasa eki? You won't love him. Omugamba otya? Nimugamba yo sijja kukwagala nze tolina kyogenda okungasa nyina ebizibu byange ate nyongereko ekizibu. Kati ye n'alowooza mbu nayagadde boosi n'agenda n'agamba muka boosi. Nali ndi awo ng'omukazi ampita n'aŋŋamba nnyabo. Kwata ebibyo ate ku nze nakoze eki bannange nsonyiwa n'agamba kwata ebibyo wadde onyumya ki ne bba wange. Ningamba naye sina kye nanyumiza naye. Bannaye nnyabo nsonyiwa omulimu gwange nkyagu n'agamba kwata ebyo kwata ne sente zo n'omwezi gwo gwali gwagwa guno tegunnaggwa ngenda kukuwaako haafu kwata ebyo ogende. Pastor n'enkwata ebyange omutima ne guŋŋamba ye maama tayagala ngende ewuwe ye yanzaala ye yanzaalira ki? Maama akuzaala tayagala ogende ewuwe. He doesn't want you to go away. Ngende ewuwe nga nkwata ekkubo nga ngenda yali awo nga nze. Nakate kyekikuleesi nze maama bannaye gwe wanzaala n'onteeka ku nsi nze mbonyaabonye ekimala buli wengenda bange oba nze nkole kyoyagala nette.
Nembeerawo pastor n'asooka n'angumiikirizawo n'angumiikiriza n'ekisajja kye ne kyagala kinjagale. kyukira muno omugambe nti omwoyo gw'okwagalibwa abantu abatasaanidde, the spirit of being loved by the people who are not vulnerable, guddeyo gye gwava. go back where it came from. Pastor n'ekirala bw'okimanyi nti ekyo nakyo kikolimu. If you know Nobeera that it's the curse, wagasajjasajja gatategerekeka, you love ke people that are gakwana, vulnerable. ga mulamu, gabbaga basisita bo, In-laws. ke gakwana, ga boosi, The bosses, gamba guddeyo. let it go back. Otyo Yes, narrate the pastor story. nembeerawo naye omusajja oyo naye nannemesawo. Maama n'agamba genda kunze naye maama gwe wanzaala nenze maama nkukyaye mu bulamu bwange sikyagaana kumanya kambeerewo nzeka mu nsi. Nenzira mu kibuga pastor nentambula ekibuga natuuka n'okubula aw'okwebaka nga bwe buziba ngenda ku ddwaliro. Nefuula ayina omulwadde naye nga siinaawo omulwadde pastor. Nga bwe buziba ngendawo ne neebaka bwe bukya nga ntambula. Pastor ningwa ku musajja ndowooza yankwanira ndowooza oba ennaku nga nnya. omusajja Nze gye nali nyina ekizibu nga ngenda n'omusajja oyo. Omusajja nga tubeeraawo naye ng'omusajja oyo nanzaalamu omwana asooka. Naye ng'omusajja talina yadde kaakuwa yadde 10. ewo omwoyo gw'okwagalibwa ebisajjasajja. The spirit of being loved by certain means, the unbearable ones. Naye nenguma ninga bannaye kanjiye kye naafuna kye naalya kangume n'ono omusajja. Nantwala ewaabo abeewaabo nga teryanjagala yadde n'oku sina kye nali mbakoze sibavumangako naye ne bankyawa nagamba yoyo yanoonya kiwano lwaki tatuviira n'agenda. Pastor awo ne bannaye ne batugobawo awo tuzze mu tawuni tupangisiza na muzaalamu abaana abo bana b'oŋŋambye pastor. Naye ng'omusajja pastor omusajja ali awo tategeerekeka era yandekako azunga mu tawuni eyo talina yadde n'ekikumi ekigula yadde n'empale tagiina kubanga era we nabeeranga naye nze namuguliranga n'empale. nga gw'omugulira empale It's you who bought the Pastor naye nga ye trousers. taata w'abaana bange abo bana. nga gw'omugulira n'empale. you bought the Simanyi trousers. kye yaba Naye buli n'atandika okundangira okazi olwo lulina ebisiraani. ate ngeno omugulira empale. When you're buying the trousers for him, Namusaŋŋaanyirira musimanyi bwe nabeera naye n'atandika okwavuwala. Banaye pastor simanyi nakumanya. embeera gy'oyitamu lifo gyerabidde the mwana situation wa passing through, can you forget it the whole of your life? Tebinagwayo pastor. tebinaggwayo. They are not yet over. tunaasula wano. Shall we sleep here? Pastor abaana bange ninga mukama mbatadde wane mbatwala ewaabo nabo ne babagobayo. Sirabangako famire goba abaana be baaza. Naye bagoba abaana ne babakkiriza era abantu baabalonda ne babatwala ku poliisi Mbalala. Ningamba babadda ku poliisi ne babasitula ne babakola ki ne balangala. naye omusajja gwagulira empale But the man you bought the trousers for, ngandaba naye yakulabira n'akugulira n'ekiteeteeyi ekyo. but he bought the trousers, Pastor the dress for you. kankubuulira amazima agasembayo nze sirina musajja yali angulidde olugoyi. Kino nkyogera mu maaso go pastor. ate ekyo ky'oyambadde What about that one you're putting on? Kino kyenyambadde pastor nze nakyegulira. kogamba mu ngoye z'olina mu nnyumba yo All the clothes that you have in your house, temuli mu lugoyi lwa musajja nti luluno ye you don't yalikugulira. have a cloth of a man that bought it for you. Banaye pastor nkubuulira amazima mpozi mulimu akagoyi kamu nako kabi. Musajja ono gwe mbadde nfunye naye ayina omukazi omulala ewange ajjayo nga bw'olaba ki naye ekyo mbadde sinnakituukako pastor. Ye yangulira akakagoyi naye n'alayira n'aŋŋamba siriddamu yadde kugulira yadde lugoyi. Nemugamba nakukola ki? Nanze pastor ekinnuma ku nsi era mbeera mu nnyumba n'enkaaba amaziga. Sirina muntu yenna anjagala kaabe musajja nga mpasiza abeewaabwe.
teri yanjagala. Simanyi pastor babankola ki mu buto bwange. Simanyi mu butuufu pastor nze mbonyaabonye kimala ntambudde ensi. N'abaana bange bennyine benzadde tebalina mirembe pastor nkubuulira amazima. Tebalina mirembe nze simanyi nakumanya n'okusoma tebasoma. Buli wengezaako n'enteekayo omwetaamu ng'ogiddako zibula ng'atuula. Naye pastor mbadde nkusaba nsabira pastor nze mbonyaabonye mu nsi. Genda bakwambaze ekyambalo. Let them Thank you, Jesus. Let them dress you. Ekyomukisa ekigenda okuviirako okutereera. This one that is Thank going you, to make you Jesus. free. Eno bagiyita kyolifa It's called teweerabidde Chichoripata Wolabide. ate mumukyusa. In change. Ndeetendeete. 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 Can I bring Sumulula. Akalulu. Twenoonyeza abakyafu atufuula abambejja emwe yali abaleeta omwo mwendagira nange nali mukyafu nga bangi bansekerera Yesu bwe yajja gyembi nasooka ne mutya yagamba kimya abakyafu mwali mwenyankwagala kkiriza olwaleero okutwala ebufuula omumbejja tenamba neeyanziza okufuula omumbejja ate nebuuza zakatafuolewa tenamba neeyanziza okufuula omumbejja nebuuza omukyafu ontwalawa neeyanziza okufuula omumbejja eyali tosanira nze Yesu nonsembeza mukama neeyanziza okufuula omumbejja eyali atosanira nze Yesu nonsembeza. Wanji. yes? Banaye pastor neyanzege. Neyanza pastor okunkyusa kati ndayidde siddamu kuba naabana mu linnya lya Yesu. Yes. Pastor eneessanyu lingi nnyo. Neyanza pastor neyanzege Mukama kuwangaaza emyaka gyonna mu nsi. Kyokka bannange raba akagatto. See the shoes. Akagato kanyumye pastor. Wanji. Banaye kanyumye. Akaki. Akagato. Kati woddayo ewaka bannange ogenda bagamba ki? Now what are you going to tell them when you go back home? Banaye ngenda bagamba kakya munzanyirako kate byange simayinda kumanya pastor wange akyusizza. Kubira Yesu engalo Clap for ez'amaanyi. Jesus. Oli lubuto. Are you pregnant? Ndi lubuto naye lubuze n'okubula. Lubuze n'okubula. Wanji. Lubuze n'okubula pastor. Olubuto. Disappeared. Ate neeramu ate munange ndulaba. Alaye pastor neyanziza banaye Katonda yakutuwa. Yakutuweesa mikono egyo. Nze pastor nakwagala nga nkyali ne Mubende gye nali mbeera. Nga mbeera ku TV yo pastor kuva weetandikira neweegwerawo nga ntudde. Abantu banga omusajja oyo mwagaza kikunze banaye omusajja oyo yadde timwagala naye nze mpulira mwagala ku mutima gwange. Naye ng'ekituufu pastor nkubuulira amazibu. Nze nkwagala. Era banange nange pastor olunaku lwe baakubigamba ofudde. Nawulira ennaku ningale Mukama Katonda pastor waffe. Pastor waffe ne balagamanya ku Facebook ninga atakisoboka mu linnya lya Yesu waali. Naye nali ndyawo nengenda okulaba banaye nabuuka ninga pastor waffe. Mami. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Jesus. Ekyambalo ekyo. That dress. Let me explain to you. Kankunyonyole. Kino kyambalo. It's a dress.
katonda kyakwambazizza that God has dressed you up. ebisiraani byonna Every misfortune omulabewo byabadde yakwambaza that your enemy has dressed you bikwambuluddwako has been undressed for you. oyambadde ekyambalo Now you're dressed ky'omukisa ate bwe tudda ku ngato and when God took obadde the shoes, n'omwoyo you had gw'okuzuuka a spirit of wondering, nga buli ky'otambulira and wherever you should go, okomawo tekifunye you go and nodda eno nodda eri and go there. kati engadde eyo bunabbi katonda akyusizza ebigere byo God has changed your buli face. wonoolinnyanga Wherever you ekigere step, mukama God n'akuwangawo will give you the first. Amen. I receive in the name of Jesus. Oh, you need a hug. Just hug. Clap for tulire Jesus. yesu engalo Clap for ez'amaanyi Jesus. A hand clap. kiwadde Sit down. muwa akayimba ng'agenda Aziza okufuula mu betya eyali atasanira nze Yesu n'onsembera Mukama aziza okufuula mu betya eyali atasanira nze Yesu n'onsembera kikyolifa tuweerabye What is it that you cannot forget in your life? era ani oyo eyakikutuusaako Who is that one that made you go through that? tosobwa pulogulaamu yo kikyolifa teweerabidde wano ku ABS television okuva ku Monday paka ku Lwokusatu ssaawa 4 ez'ekiro. kikyolifa tuweerabye What is it that you cannot forget in your life? era ani oyo eyakikutuusaako Who is that one that made you go through that? Praying. Nguno gwe mulundi gwange okusoosa okujja wano naye nazze wano leero nasibya nga kabalandiradi yavumye bba wange yavumya bba wange obukyafu yavumya bbawa obukyafu n'amuvuma talina ngoye musumba pasitani njagala yambaza bba wange ekyambalo leero aliwa bbawo oli wali sebo jangu Come, you husband, come here. njagala atuuke leero nkoyo tusekerera batugobya mu nyumba omukazi n'atulangira kuva ku baca mpaka saa mpaka wetuviiriddeyo pasita magasiri wakujja wano yono bbawo Is yamulangidde this your husband? nti mukyafu talina nangoye He said that he has no clothes to put on. eyo yempali gino yempale gy'alina mulamu bwe That's the expressive father he has. eyoyo gyayinange asha mudduke muleete kesi yange ennene y'engoye dduka misinde Go and bring iwalaluka asobola okukyusa byolowooza kibyalema bw'aba asobola okuwonya endwadde era n'obugagga bugaba atira mu biro ebirungi n'akuwonya ennaku obugumba baba maaso ogenda yesu waffe omulu asobola okukyusa asobola okuwonya endwadde muyimbe mariya asobola bannange kukyusa byolowooza sibyalema bw'aba asobola okuwonya endwadde era n'obugagga bugaba atira mu biro ebituufu n'akuwonya ennaku abantu omwabo muntegero baagoloba asobola bannange okukyusa byolowooza sibyalema bw'aba asobola okuwonya endwadde era n'obugagga bugaba atira mu biro ebituufu n'akuwonya ennaku omugumba obaawonobona ku mutegero baakolobo asobola bannange okukyusa byolowooza bw'aba asobola okuwonya endwadde era n'obugagga bugaba atira mu biro ebituufu n'akuwonya ennaku abadde obuzibe muntegero obaako wamasobola bannange okukyusa byolowooza bw'aba asobola okuwonya endwadde era n'obugagga
omusibe kuntegero bakonobawa wamasobola okukyusa byolowooza tibyalema wabasobola okuwonya endwadde era n'obugagga bukaba azira mu biro ebituufu nakuwonya ennaku abadde omusibe kuntegero bakono kuwulira yesu endereza amaanyi. Mighty and God for Jesus. Oyo bamuyita musumba Yiga Augustine abizaayo. Oyo bamuyita musumba Yiga Augustine abizaayo. That's what we call Pastor Yiga Augustine who sends them back. Program ya leero bagiyita ky'olifa teweerabidde. What you don't have to forget in life. Ne tugyongerako eryamukyusa. And we put on something kye tuli mu kulengera wano. What you see here, omusumba Yiga Pastor Yiga Augustine abizaayo who sent them back. Ali mu kukyusa. He's changing somebody. Omwami ajidde mu maziga. My husband was coming mukyala wa Zaakaaba. Her husband ku lw'endabika ya bbaawe n'akaabirira musumba. It's prayed for the pastor. Musumba ali mu kugaba ngoye bannange. And the pastor is giving crosses. Zino si ngoye bugoye. They are not just crosses. Naye abiyise byambalo. They have called them the dresses. Ebyambalo eby'omukisa. The dresses of ebyambalo ebigenda okukyusa endabika. The dresses of wow. Jesus. Thank you Jesus. Abange. Leta. Wanji. Great papa. Nalimanyi Mukama bakolera ebinene baba banene. Mukama kebera mitima munda nakolera. Nalimanyi Mukama bakolera ebinene baba banene. Mukama kebera mitima munda. Nalimanyi Mukama bakolera ebikulu baba bakulu. Mukama kebera mitima munda. Kamanyi oba akolera abo banene bokka. Yesu gwe basenga mulungi. Yesu yasaba. Clap for Jesus. Lindako. Wait. Nabagamba empale ya black ekekkereza. I told you that the black trousers manages everything. So. Mukekkereza. Abange. Abamu bakaba bagamba totumalirawo. Some of them don't finish all of them. Bannange. Buli musajja jangu. Buli musajja. Buli musajja. Every house. Buli musajja jangu. Buli musajja. Simalayini buli musajja. Olwaleero lunaku lwamukaba. Olwaleero lunaku kakira. Afuna yagaawo. Kicho olifata weerabike. Mukole layini bannange. Teweeronderawo. Olw'entabika kubanga yalimbi antegeerako kitange terange nkwagala ekitiibwa kibwa nalimanyi Mukama bakolera ebinene baba banene. Kibina mitima mundanankole zenalimanyi Mukama bakolera ebikulu baba bakulu. Mukama kibina mitima mundanankole ngamanyi abasoma ebitabo. Yesu gwe wasenga mulungi tasosola mu baana be. Genda. Yes, go.
eno bagiyise kiki olifa teweerabidde mumukyusa olwo musumba yiga aba akyusa ndabika nakiso zireka abantu babawe omukisa gwabwe leka abantu babakyuse endabika ekyamazima olwaleero lunaku lwakukyusa bannanga abaami mwenna mujje mukyuse naba ekikonde abange wabula pasita igoyi kiki olifa teweerabidde kiki olifa teweerabidde What is it that you cannot forget in your life? era ani oyo eyakikutuusaako Who is that one that made ennaku z'omwezi nga 3 on the 30th omwezi guno this month? buli muntu jangu Everyone come. nkuwa amazzi I give you water agavudde mu mutwe gwange that will have come from my head. ngenda ganaaba mutwe I'm going to wash my head with it. nga kuwe I give it to you. nawe oganaabe mutwe Wash it with your head. oganaaze mutwe gw'omwana You wo wash your child's head with it. njagala obategeeza temubitwala I want to ng'ebyokusaaga let you know, don't take these things as if they are waliwo jokes. eddogo lye bakola There is witchcraft that can be nga done. likwata That obwongo is meant to capture and make your brain Neribusiba. stuck, and it makes you stuck. eddogo lyakusibira awantu Witchcraft stuck, made you stuck there, nerisiba amagezi go and it changed your wisdom. tolina kyoyinza There is kupulaninga nothing wise you can plan. wakola akaduuka You started a shop, naye buli mwaka but every year akaduuka kabeera the shop is always static. tekeeyongera It does not go forward tekakka and it does not go backwards. kabeera It's just static. buli mwaka So every year obeera mu you musana find that you'll be in ng'otunda sunshine. nnyanja You'll be selling tomatoes. olenga myala You have bananas. eddogo obwongo bwo And lyabukwatira that is where witchcraft captured your brain from. omwana we yalina Your amagezi child had wisdom, naye weebuza amagezi but g'omwana you wo wonder what happened to the wisdom of your gyegala child gatomanyiyo to the extent that he or she's now jangu ennaku daft. z'omwezi nga 3 Come on 30th. nkuwa ecupa I y'amazzi give you a bottle of water aganaaba ganaaziddwa omutwe that gwange I'll have washed my head with. nga kuwe Then I give it to you. ogatwale You're going to take it. oganaabe You wash yourself with it. ekisiraani That misfortune, emyoyo emibi the bad spirits gye baakwambaza that were dressed with you. waliwo omuntu ng'oliko oguntuntu Someone, you have something, ng'abantu spirit. bakulaba bulabi bo bati ne bakukyawa People just look at you and they detest you. nga ne bwaba musajja akulaba bulabi n'akukyawa Even if it's a man, he just looks at you and he detests you. baakwambaza ekifaananyi ky'ensolo Put a picture or something of an animal jangu ono n'amazzi into your oganaabe image. Come pick that water. ekifaananyi ky'ensolo ekyo Bathe it, you'll see. kigenda kuvaako That picture of a wild animal otandika okubeera omugezi will leave your image. otandika okupulaninga Start planning good ebikujja ku things. ddaala ly'oliko Things are taken from one level to Otuuka ku another, ddaala and eddala. then you reach the better Nga level. asatu. On 30th November, omwezi guno this same month ogw'ekumi n'ogumu of kikubira November. engalo ez'amaanyi oba Clap for that okitegedde if I don't have understood it. ennaku z'omwezi nga 31 Desemba tugenda kusabira kawaala 31 Desemba On 31st of December, buli muntu yenna jangu everybody come. tuyingire omwaka 2020 We enter 2020 nga tuli wano while kawaala we are here at Kawala. muleete abalwadde Bring all sick people, abazibe b'amaaso the blind, abagumba the barren. ogenda kuyingira You are 2020 going to enter Bidi Abidi nga tokyali while you're mugumba no longer barren, nga tokyali muzibe while you're no longer w'amaaso blind, nga tokyali mulema while you're no longer disabled. 31 Desemba 31st of December, mujje kawaala come to Kawala tusule wano nga and tusaba we stay here overnight as we are praying. kiki olifa tuweerabidde What is it that you cannot forget in your life? era ani oyo eyakikutuusaako Who is that one that made you go through that? oli mu kulaba television ABS ekuwummuza ebirowoozo. amanya n'eddoboozi omusumba Yiga Augustine abizaayo ow'Ekawaala. Nsooka okutegeeza eggwanga lyonna Uganda namwe mwenna bali mu nsi z'ebweru nti tiwaba muntu yenna akulimbalimba ng'akozesa Facebook eriko pasita Yiga Augustine ng'agikozesa ng'akusabirako ssente oyo mufere. Nsooka okubategeeza tiwalinze muntu gwe nsaba ssente ku social media era temulimbwalimbwanga. Facebook sibaako, siina budde bubeera ku Facebook era oyo mufere asifera abantu ku Facebook banne mumwegendereze. Facebook page
yaffe eya ABS TV eri ABS TV Kawaala. ABS TV Kawaala ye Facebook. Okiwulidde? Eya YouTube channel yaffe eri ABS TV Uganda Official. ABS TV Uganda Official. Njagala buli muntu yena mukama kwa mukisa agenda no subscribinga ko ABS TV Uganda Official. Genda yosange program ennungi ko ABS TV Uganda Official. Subscribing ya liking wa comment nonya buli kimu kyonna materials go ulyanga asobola okukubuza okumalako straight kyolifa twerabidde kalondoozi n'amwatulira programu ez'amaanyi si byangu embeere kutuma kyotandikoze genda yo ku YouTube kati mukama akuwa omukisa buli olikinga buli olaba ku bintu ebiri ku YouTube channel yaffe ABS TV Uganda Official mukama agenda kuwa omukisa oba ogisharinge ne banno oba ne Facebook page yaffe ABS TV Kawaala. ABS TV Kawaala girayikinge gisindikire ne muno jagazise n'emikwano gyo njagala mukama bawo omukisa naye tebababbira ku social media nti Musumba Igoba Musumba Andrew Jengo asaba abantu sente. So bosanga Facebook ng'oli akugamba weereza ensigo n'akuwa n'ennamba y'essimu manya nti oyo mufere awedde emirimu. So Musumba Iga bwetyo si bwenkola. Mukama abawo omukisa mwenna abagenze ku